Enteekateeka eno Hudu Hussein agitandikidde ku kyalo kisadde mu divisioni ya Nyendo Mukungwe ng'eno ab'ennyumba ya Mulindwa Muzibe bamuloopedde nga bwe waliwo abaagala okubanyaga ettaka lyabwe nga bakozesa olukujjukujju. Ettaka kanaluzaala liwezaako yiika nnya nga kigambibwa nti Muzibe we yafa yalekera mutabani we Kivumbi Francis ng'ono bwe yava mu bulamu bw'ensi mukyala we Anna Nalongo Nassali n'akyusa ekyapa kyalyo n'akizza mannya ge ng'ab'ennyumba tebalina kye bamanyi. Namukasa Betty omu ku b'ennyumba agamba nti enkaayana ku ttaka lino zirudde nga balumbibwa abantu ababatiisatiisa n'okwagala okusaawa ebintu byabwe ko n'okusengula amalaalo. Okulaba nga ndaba ssenkeezi alina abasajja bali bana, omulala ng'ali mu essaati nga kya kyambalo ky'amagye ataddemu butusi. Ssenkeezi ng'ali mu ssaati y'ebisikweya naye ng'ataddemu butusi. Neiba kyavangamba nti bakwate ki ebifaananyi. Kati ngezezaga nkulaba musajja ng'akutte ki ejjambiya. Kaakati omusajja oyadda kutejja misenkeze kuba kati mangu tugende kwe kudduka emisinde nga bambuka eno engulu. Kati neyiba nanga nti nkuwulya bajja kutema. Zibadde ennaku ssatu nga bajja. Bano era baloopedde RCC ng'abantu baabwe bwe bagenda babaggulako emisango egy'enjawulo n'ekigendererwa eky'okubatiisatiisa baweeyo ettaka. Ya kkumi ne bajja emisana okuziikula amalaalo. Emyaka ekkumi gyonna gyonna asibye omwana wange kinnoma. Buli lunaku ne bagenda mu kkooti lwe babawadde. Ate ne bagamba mbu ate fayiro teyaleetedde. Okuli wano weewaffe era bwe tumanyi nti weewaka. Naye jjajjaffe bwe yafa na omukyala we ne yeekubana ne bawala be ne bakwata ekyapa ne bakikyusa ne bakizza mannya gaabwe ne batunda ne babaako abantu be baaguza. Kati abantu be baaguza batugamba nti ate ffe tuve ewaffe kuba bo baagulawo. Era bwe twogerwa kati ennyumba ya jjajjaffe yakoonebwa, endala ziggiddwamu enzigi, batugoba tuve ewaffe. Ye ekintu ze kyempakanyiza ddala. Ssenkeezi agula atya ku muka mwana nga n'olumbe lwa kitaffe tulunaakwabizibwa alyoka agule era yagula kwani kati olwo era muka mwana obuyinza yabuggyako. Balambuludde ng'ettaka lino bwe lyali erya jjajja waabwe Mulindwa Muzibe nga beewuunya engeri muka mwana gye yafunamu olukusa okukyusa ekyapa kyabwe. Bano bagamba nti jjajja waabwe yaleka ebiragiro ebikakali awatali kutunda ttaka lye kyokka bino byonna babimenyeewo. Ekyapa ekyo okukireka mannya ge ne muwala we. Nti eddaame erya jjajja kyeryali lyogera kya butatunda omwana muzzukulu oso wali waddembe okubeerawo oba olemeddwa ovaawo n'ogenda naye nga tewali kutunda. Ono awadde abatuuze amagezi okukola effujjo n'okwerwanako kwabo abaagala okubatwalako ettaka lyabwe. Bwe musanga ng'omuntu azze ku kitundu kyammwe nga mumwekengera n'atandika okuleeta emivuyo ng'egyo, waakiri oyo kya tractor n'esendinga message